Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya mukadde waffe Sheikh Nuh Muzzatabatte. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saba Allah amusaasire, amusonyiwe byonna ebyamusobako, amulamuze ekisa, amutuweere ejjana. Nafunye ennyiike n'okunyolwa kw'amaanyi nnyo okuwulira amawulire ago nga ndi wano ku kitambe e Nairobi. Gangudde wala nnyo. Nsaasira nnyo Bannayuganda, nsaasira nnyo Jjajja Mbuga, nsaasira nnyo Supreme Mufti. Bannayuganda mwenna twafiiriddwa omusajja omuzira, omulwanirizi w'eddembe, ow'obwenkanya. Omusajja ayogera amazima aterya ddama. Allah amusaasire, amusonyiwe ebyamusobako byonna, amutuweere ejjana Firdaws. Nkyaliwo ne Nairobi nga nafuna okulumbibwa ekibadde eky'amaanyi mu Mawogwe. Era kyampisa bubi nnyo nga ndi mu kibuga Kampala. Nasooka okufunako ku bujjanjabi Lubaga Hospital, ne nfunako era okukeberebwa ku malwaliro ag'enjawulo nga mwe mwali n'emulago. Profesa Wodria William nga bye pulmonologist ow'omusawo w'amawuggo w'amaanyi mu Uganda y'omu kubankebera, n'abalala bangi nnyo, naye oluvannyuma kyazuulibwa nga kyetaagisa okujja e Nairobi okulaba nti twongera okunoonyereza, kuba waliwo ebyuma ebisingawo n'amalwaliro agalina obusobozi obusingawo. Mwaga kani pulmonologist Dr. Hassan Ali Salim yakola omulimu munene ne ttiimu ye, era ne bakwatagana wamu ne Profesa Lule wano Munnayuganda amazima emyaka egisukka mwana mu ddwaliro ery'e Nairobi, wenaweebwa ekitanda kati wendi. Era nga mumuli ne Dokita Munna Kenya Muhindi Wanjugu n'abalala bangi abakoze omulimu omunene nnyo okunoonyereza. Era ne bakizuula nga obulwadde obunnuma obuli mu Mawogwe babuyita vesicular pulmonary dysfunction oba bronchospasm, bwa mirundi ebiri obulwadde bwe baazuula obukulu ennyo. Vesicular bulwadde obw'amaanyi obukulu bwe baazuula nga babuyita vesicular pulmonary dysfunction oba defect oba bronco dysfunctional defect, obulaga nti nnyina obuzibu ku muscles ez'oku mawugwe. Eba ebinywa ebikwata mawugwe n'emisuwa egitwala omusaayi ku mawugwe nga gyanafuwa, gyafunako inflammation, gyafunako ebiwundu, era nga balina n'okutya nti kiyinza okuvaako pulmonary clot oba omusuwa okwesiba, omusaayi okwesiba misuwa ekyalivuddemu embeera ey'obulamu okusaanawo. Naye bakoze ekisoboka kyonna okulaba ng'ekyo tekibeerawo, era mbeebaza. Ne bampa eddagala lyonna ery'enjawulo, ne banteeka ku byuma eby'enjawulo, ebimu ebinnyambye okuba nga nzisa, ebirala ebyannyambye okussa omusaayi ze bayita blood thinners, ebijjanjaba kati amawugwe, ebijjanjaba emisuwa n'ebirala. Era obujjanjabi obusinga bwonna mbufunye kati bangambye obusinga nkyasobola obufunira nga ndi Kampala. Bakyankumidde wano ennaku endala nga bbiri nga bwe balaba embeera bw'eri. Bampadde eddagala piitirivu erisinga nga bwe muliraba wano mulimu zino gino kati ndi ku bino bini heras. Bangambye nkola exercise zino nga bwe mbeera ku byuma bino ku exercise nga amawugwe. Ntadde ku ddagala lino ery'enjawulo lino lyonna nga bw'oliraba nga bino simanya kingi n'ebirala. Kakati mbeebaza obujjanjabi bwonna bwe bampadde Profesa Lule ne ttiimu ye, nebaza abasawo e Mulago Dr. Wodria, Dr. Hassan Asozi Segujja, nebaza abasawo abalala bonna e Lubaga Dr. Sekitoleko ED, Dr. Mutakibwa Mathias Senyondo, nebaza omuganda wange wano Profesa Lugwe njogedde, Dr. Sanali n'abalala bonna
abakoze ne bannayuganda mwenna abampadde essaala n'abampadde obuwagizi bwonna mu mbeera yonna, abatuweereza obuyambi mu mbeera yonna esoboka, mwebale nnyo. Ate era n'abo bonna abatukwasizza omukama okulaba nga tusobola okuvvuunuka embeera eno. Nsuubira mu nnaku nga bbiri nga Profeesa Lule ne Badokita bantadde, nja kusobola okuba nga nkomawo e Uganda kulaba nga obujjanjabi obusinga mbufunira eyo, n'okuba nga titugenda mu maaso n'empeereza y'emirimu nga Omukama Katonda embeezi waffe. Nsaba Allah subhanahu wataala Sheikh Muzaata amutuweerejjana amuwummuze emirembe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.